Ab'e Masaka tusimbudde ne His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine olunaku olwaleero baganda baffe mikwano gyaffe twongera obajjukiza n'obategeeza nti pulezidenti w'eggwanga lino eyalondebwa bannayuganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ate amaze okuba nga asimbula era nga tugenda kuyingira Masaka mu mbeera ey'ekitiibwa. Baganda baffe bannamasaka mikwano gyaffe baganda baffe mikwano gyaffe twongera obajjukiza n'okubategeeza nti pulezidenti eyalondebwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine His Excellence asimbudde olugendo lwe okweyerekera e Masaka era nga mukwano gwange muganda wange Masaka leero yakuguuma. Bannamasaka baganda baffe mikwano gyaffe twongera obajjukiza nti olunaku olwaleero kigenda kusukkako ate era kigenda kutokota butokosi e Masaka kigenda kuba kiyitirivu nnyo nnyini ddala era twongera obategeeza nti tubaaniriza nnyo tubaaniriza Masaka olwaleero yakuyuguuma kye tuyinza okubagamba n'okubategeeza era nga Chairman Wakunga omukulu tamu yamaze dde okuba nga atuuka mu kifo kino nga tulindirira pulezidenti egenda okuggulwa His Excellence Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Ndowooza embeera ogiraba eri e Masaka era nga tusimbudde bannamasaka mutulinde mutwetegekere pulezidenti ajja kubeera wamu nammwe tebalina kye batugamba abalala wabula tuli mu Masaka. Omukulu Fred kunga tusonga mbere kunga bali bawakana kunga kale mwebala abaana Mumalako kunga Masaka kunga people power be prepared video za muziki ndowooza obirabye mukwano gwange muganda wange embeera bweti bweri Masaka kigenda kuba kijjobye kigenda kuyitirira ate kigenda kusukka bususi. Bannamasaka mwenna tumukiriza twega musinga okubeera n'akatingo
So